Mbagala nnyo mwenna abeekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Nze Ssegawa Morishid. 0 7 0 9 6 8 5 2 Kujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amaanyi amatono mu basajja nammwe amannyo nga gali bwebuuka. N'oba buli bugwanga lijja kubeera nga likutuukako. Akati kaakati waliwo omuyizi w'e Makerere. Ono nno abadde yabula okumala weeks 3 kyaddaaki basobodde okuba nga bazuula wa gyali. Bagenzi kitegeera nga yali yaziikibwa dda. Kati kaakati omugenzi Jacqueline Nakabembe myaka 24. Ono nno abadde alindiridde kumutikira awo ku university eye Makerere. Era ng'ono abadde yasoma essomo erya development economics. Nga yakamaliriza bw'ati ng'alinze kumutikira. Bambi teyasobodde kubanga atuukayo. Omwana ono yafudde. Abazadde be baasooka okufa eri emabega. Kitaawe yafa ne maama we n'afa. Kati badde baasigalawo nga bamulekwa. Okufa kwe kwaddiridde omusajja omu ategerekeseeko ga Dickens agumeneitwe. Ono yagenda maaso n'okuba nga amusobyako oluvannyuma n'amutta. Yajja bitya. Omukazi wattu yagenda maaso n'okuba nga agenda maaso n'okwefunira akalimu mu kampani etegerekeseeko nga weefunire. Nono baneeno babadde nga bagobera ku bantu okufuna driving permits ng'era babawola n'ensimbi. Kati bana abaana ab'obuwala babadde nga bagenda ku nguudo. Nonno nga gye basobola okwogereza abantu basobola okuba nga babakolera driving permits. Kati bwatyo yagenda ne mikwano gye ku luguudo lwa Lugogo bypass. Eno wakati mu kunoonya abantu abasobola okufuna driving permits, wano omwami Dickens agumeneitwe we yajjira. Ne yeebuzaabuza era ne yeefuula nti naye ayagala mugobera ku permit. Bwatyo baatambula mpola mpola. Kati mu kutambula mpola mpola n'atuuka awo okumpi n'erimbo y'abayindi ye Lugogo. Ono yagenda mu maaso n'okuba nga amugwa mu bulago n'atandika okumutuga era kuno kwogatta n'okumusobyako. Kati olw'okuba nti baagenda maaso n'okuba nga banoonya ebikwata ku ono omukyala, ono yagenda maaso n'okuba nga aziikibwa mu limbo ya KCCA saidi zaawo Bukasa mu Kira Division mu district Wakiso. Kati omu ku bantu be yali akola nabo ono nno yagenda maaso n'okuba nga akubira eyali muganzi we amanyikiddwa nga Ligan. N'amugamba nti munnange omuntu wo asangiddwa ngattiddwa. Kino nno tiyakitwala nga kikulu era tiyagenda maaso na kubanga akirondoola. Awo byagendera maaso n'okubanga bikoma. Wabula omu ku bantu be yali asoma nabo amanyikiddwa nga Douglas Serwanga, ono nno yageze maaso n'okubanga ategeeza nti bafuna amawulire g'okubula kw'ono mu mwezi guno gwe tulimu nga ennaku z'omwezi 8. Era bwe batyo okuva kw'olwo ne bagenda maaso okukola omuyiggo basobole okubanga bamunoonya bazuule wa waali. Kati amawulire baagafunye wiiki ewedde nti omukyalo ono yasangibwa nga attiddwa. Era mu kufuna amawulire kyabakubye wala nnyo kubanga mukazi wattu yali anoonya kyakulya. Yali anoonya akasente akatonotono akasobola omubeezaawo ng'eno walinda okumutikkira ebyo bye yagenda maaso n'okubanga asoma. Kati omutemu ono baamuzudde batya? Omutemu ono bwe yamala okutta omukyala oyo yagenda n'akasimu ke. Kati mu kugenda n'akasimu ke
Police weyagenze maso n'okubanga enoonyereza era ono yamusanze nako era neyamusanga n'obufaananyi bw'omukyalo ono. Kati waneno bakoze okunoonyereza era nga batuukidde ow'omwami amanyikiddwa nga Kakuru. Kati ono Kakuru anga asazisa line. Kati agamba nti yagenda maso n'okubanga atuukirirwa omwami Lasta. Lasta ye yajja nono Dickens agumene itwe era ne bamutuukirira. Namugamba nti mukwano gwange njagala omusalire ku line gy'anaateekako mukasimu ke. Era ng'agamba oli gwe yajja naye yali tamumanyi. Bwe batyo n'agenda maso n'okubanga amusalira layini era n'agiteeka mu kasimu. Kati wano Kakuru yegenze maso n'okubanga abatwala ewa Rasta. Olwabatuusiza owa Rasta, Rasta n'abagamba omuntu gwe munoonya mumanyi. Babadde bakyali awo banyumyamu ne Rasta boogerezeganya bagenda okulaba nga omwami gwe banoonya bamulabako. Era bwe batyo basobodde okubanga bamukwata era mu kumukwata yavuddemu ebigambo ebyo nakkiriza nti omukyala kituufu yamutta. Wabula bagenze okuzuula ate ebikwata kono omwami agumeneitwe nga yali yakava mu kkomera yali yasibwa emyaka ena era nga abaddeyo emyaka ena. Kati waneeno era nga bamusiba ku misango egy'okukabasanya abakyala kati babadde baakamuta ate bwe yakoma watandikidde. Kati ono poliisi egenze maso n'okubanga eggulawo omusango ku file number CRB 321/20/22 nga n'okunoonyereza okukyagendera ddala mu maaso. Bannange kuno kubeere kulabula eri abantu. Ekisa kirungi naye ate oluusi kissa. Kale ono omukyala yabadde ali mu kukola kubanga era bwe nkugambye babadde bakola mu kampani ya weefunire nga bagobera ku bantu driving permits babayigiriza okuvuga emmotoka kossa n'okuwola ssente. Kati waliwo era abantu abalina tendensi nga woba ovuga emmotoka n'osanga abantu ku kkubo mbutuufu bakuyimiriza n'obagamba mujje tugende. Ekintu ekyo tekyalibadde kibi naye olina okulondamu muntu kika ki gw'otwala. Abo abantu balina omuze akugamba ntwalaako tugende. Bwe mutandika okugenda ye akugamba nteeka wano. Oluusi ayinza okugamba nti nteeka ewantu nga waliwo stage za boda. Ye olufulumamu bw'ati bw'aba mukyala abamu atandikirawo kkuba enduulu n'agamba nti omusajja yankozesezza oba nkozesezza tansasudde. Kati olw'okuba bano aba boda giba mikwano gye nga minywanyi gye era giba gitegedde koodi ono gy'alimu. Aba batandikira okugamba omukazi muwe ssente ze nti mwategeraganye ssente mmeka twategeraganye emitwalo 10-15 okkakkana ng'omuntu gw'oyambidde obwereere omaliriza ate ndowooza osasuddeyo akasente. So kati ebintu ebyo mubyewale kuba bayinza n'otandikirawo ne bakubbako ebintu mbw'okozesezza omukazi naye ng'omukazi omusanze busanze ku luguudo n'osalawo okumuyamba. So twegendereza abantu berugenda maaso n'okubanga tuyamba. Nze sigawa Murishiti.